ngenze ku muganda waffe gwe bayita Atiku. Ngenze ku update ya Atiku. Atiku y'omu ku baganda baffe abali mu kalulu ka Arua by election omwali Kasiyano Waduli era akalulu ako Kasiyano Waduli yakawangula olwokuba nti Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yamubeereramu. Naye akalulu ako kaalimu ebizibu bingi nnyo era akalulu ako Honorable waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu mwe yali agendedde Katonda yazza bibye. Naye ate mulina okukimanya nti akalulu ako muganda waffe gwe bayita Yasini Kawuma mwe yagendera. Nolwekyo mu kalulu ako mu bantu abasinga okubeera nga bafuna ebinuubule ne muganda waffe Atiku Shabani mwe yafunira ebinuubule. Atiku Shabani mwe yafunira ebinuubule mu kalulu ako akaali Arua. Naye amazima ga Katonda mu ggulu kikwewuunyisa nti Atiku People Power egezezaako okukola kyesobola okulanga emujjanjaba. Obwo buyambi bwonna Atiku bwafunye n'okubanga mulamu People Power ye bumuwadde. People Power bwe nali mu nsi gye bayita Amerika waliwo omukyala yagulira Atiku akagaali n'ekyo ekisipi kye mulaba asibye. Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu akoze kinene nnyo mu kulaba nga ajjanjaba muganda waffe Atiku. Naye omusajja Kasiyano Waduli tayina kyakoze yadde mu kuyamba muganda waffe Atiku Shabani. Atiku Shabani ali wakavunda basauda madada bagenzeyo lunaku lwaleero basanze Atiku n'ekyokulya tayina ne bankubira banga nti Mr. Update gosobola okuyamba era kati ndi mu kuteekateeka olugendo lwange okugenda Arua. Sijja babuulira ddi koza abanyampi mbamanyi bajja kuntayiza naye njagala kulaba nga nteekateeka ndabe nga ngenda none Atiku Arua mulete mu kibuga Kampala tumujjanjabe. Atiku njagala kukola nteekateeka munoneyo mulete mu kibuga Kampala tumujjanjabe nja muzaayo ng'amaze okusuuka. Oyo ye sina gundi yonna kubanga Arua ndabanga balinga abalemeddwa musajja alwadde kati agenze emyaka 2. Njagala kukola nteekateeka noneyo Atiku mulete wano mu ddwaliro lyonna lye naalaba eddungi erisobola okujjanjaba Atiku tunamuzaayo bw'anaabanga asuusa. Ate mumanyi Mr. Update bwe manje ogedde ekintu nkitegeeza. Nolwekyo kati ntandise okubeera nga neetegekera olugendo lwe Arua. Dennis Towakabi nsanyuse okulaba. Naye ng'omusajja gwe bayita nze banne simanyi Kasiyano Waduli tewandibadde ggwe. Banne nakyaye Kasiyano Waduli. Honorable waffe Kyagulanyi yali agendeddeeyo. Akalulu ako kagenderamu duleva wa Honorable Kyagulanyi Yasini Kawuma. Naye amazima ga Katonda omusajja gwe bayita Kasiyano Waduli tatwalanga yadde omunwe gwa lumonde eri famire ya Yasini Kawuma talinyangayo. Mr. Update nze nakagena emirundi ena. Nakagena emirundi ena. Naye omusajja gwe bayita gundi omusajja gwe bayita badda simanyi kumanya Kasiyano Waduli talinyangayo. Naye omusajja ati kumumanya embeera gy'alimu. Omusajja ati kumumanya embeera gy'alimu. Era Sauda Madada bwagenzeyo yamuyambye. Sauda Madada agambye anti alina mukaba maziga ku mbeera eri ku Atiku. Nolwekyo ngenda kuleeta Sauda Madada wano ku live abenga asobola okubeera nga atubuulira biki ebigenda maaso ku muganda waffe Atiku. Naye Atiku ngenda muno nayo mulaba mutya Mr. Update. Manyi mwe kyemusalawo kyenkola because mukimanyi nze Minister wa Disaster Preparedness mu People Power Government. Mbadde nsaba munzikirize Atiku munoneyo ngende nekigudde wani waffe tunoneye Atiku tumwejjanjabire kubanga Kasiyano Waduli talina kyajja kukola ku Atiku. Talina kyajja kukola. Yagaana talina kyagenda kukola naye nga Atiku ali bubi. Era kati yenteekateeka gye njagala okuzzaako kunonayo Atiku. Naye banaye Kasiyano Waduli tewandibadde ggwe. Neweerabira omusajja ono. Kasiyano Waduli tewandirabidde Atiku. Era nze neewuunya n'okwewuunya nenga nti bannange. Kyova olaba Mr. Update kukikwatagana ne tiketi ya Nuupu mu Kawempe North. Lwaki ndi mukambwe tetwagala kuleeta basajja balinga Kasiyano Waduli. Nkiddamu. Lwaki mu Kawempe Mr. Update tiketi ya minvuli njeetaaga
abasajja abagala okukozesa pulezidenti waffe tetukyabeetaaga. Kasiyano Waduli wakozesa pulezidenti waffe n'akubeereramu nga emumanyi Honorable Kyagulanyi omutima gwe ogwagaliza. N'agamba nti omusajja kawangule muzeeyizedde. Bwana tewali muntu asobola tiikinga Kasiyano Waduli nga Kyagulanyi tabalagidde. Mbabuulira mazima. This is reality. Waliwo omuntu yali ayinza tiikinga Kasiyano Waduli. Singa People Power twatekayo candidate. Mbabuulira kyali tekisoboka. Teri muntu n'omu yali asobola kutiikinga Kasiyano Waduli singa teyali pulezidenti waffe kuduumira bantu abo. Nenga weewunye pulezidenti waffe eyo gye yali agendedde. Zaaka yafunira ebinubule. Sauda Madada eyo gye yafunira ebinubule. Mu mazima ga Katonda mu ggulu. Kyova olaba ndi munyiivu nnyo n'omusajja gwe bayita Kasiyano Waduli. Kyova olaba mbagambye mu kawempe tetugenda kukkiriza kuddamu kufuna bakasiyano Waduli. Ekyo kyakomya Arua. Tetusobola Mr. Update awo tugenda kulwanirawo paka kufiirawo. Twetaaga abantu abalina spirit of nationalism. Naye tukoye bakasiyano Waduli. Nolwekyo kawempe Mr. Update ye nannyini minvuuli. Kambateereko Sauda Madada atunnyonnyole kiki ekigenda maaso ku Atiku era Mr. Update nteekateeka muno nayo. Ndowooza ekyo munzikiriza. Manye ebyange nkola nammwe. Munoneyo kyokasa munzikiriza nti munoneyo nga muleeta ate Katonda nange yanteekako ekisa buli muntu gwe nkwatako na Sauda gyebali. Kaine gyebali kose. Kale bambi. Kati abantu bali wano ku live baagala kumanya kasi gundi muganda ffe Atiku Shabani ali mu mbeera ki? Embeera Shabani gyali mu yennyaniza, embeera Atiku gyali mu ekabi amaziga. Atiku ali wala nnyo okuva mu Arua. Kikutwalira kilomita nga 15 mu okutuuka Atiku waali. Luyala omuntu yenna okumulambula olina okubanga either wali mu kunyigirizibwa okwo obanga oli muzadde obanga kwegamba olumwa obanga oli oyagala struggle. Ntuuse ku Atiku nga sinabagenda mu field nembagamba njagala kulaba Atiku. Wataba Atiku njagala kulaba asala night nemmenya amanya g'abaana bonna bemmanyi abaakusibwa mu kavuyo ka Arua abali Arua era bonna nambudde omu ku omu. Era field njiyingidde essaawa nga 7 kyekituufu nyingidde leeti nnyo era Mukama nannyamba nti ate nennyanguyira nnyo kuba ntuuse nfunye amaanyi neŋŋamba nti ate tetujja kunafuwa kubanga ebigambo Atiku byaŋŋambye aŋŋambye nti nze kye nandikoze kasitoze mu Arua nkakasa most dairo ogenda kikola. Atiku musajja mobilizer mulungi nnyo naye takyasobola kutambula takyasobola kugamba buli kimu akikolera awo sijja kubimenyaamenya. Ekyamaanyi ennyo bamusitula ne bamujja mu nju ne bamukuleetera ne bamukutuuliza ku ntebe ne bamwesigamya. Naye nga ye tasobola kuyimirira balina mukwatako babiri n'ayimirira ne bamuwanirira n'agireja emiggo ekyo gye mulabye. Naye tasaana tambula ebigere emita 2 Atiku takisobola. Era singa abadde akisobola mbadde nja kubalaga nga atambula tasobola. Mpeddemu nnyo amaanyi kubanza at least mbadde nga bulijjo Atiku azenga nkubira. I want to see you my dear sister Sauda. Naye bino bye twefuulira bayinomo twefuula bize I will come. Omanyi n'Arua wala. Nze nali nakyawa Arua saagala balimba baganda bange mwenna abampuliriza. Nze nali nakyawa ekiyitibwa Arua. Buuza Apola akubuulire natuuse epakwaki nenkuba akabonero neŋŋamba nti nyingidde ewava omusaayi naye Katonda nsaba ontaase nsaba ompa obukuumi nenjagala nobagamba tukyuke bakubuulire nazze mukubo nayimiridde emirundi ena nze Sauda kisikola emmotoka weeva e Kampala direct paka mu kitundu gyendaga gye tuli emmere n'oba oyagala kufuka yange teyimirira. Nkugenda yimiridde emirundi ena nentuuka Kaluma nga twakagiisa nga tuweta nembagamba musooke muyimirire nga tuli awo twabadde kamudingi nesooka nsirikira naye nga mpulira saagala genda Arua nengamba naye kaŋŋende kulwa baganda baffe ate abaakusibwa osanga banaddamu amaanyi era mbadde musanyufu nnyo fiwuliriro ngikoze nga nina essanyu not because simanyi naye simanyi segirinya simanyi obadde ombooza ki kuba emboozi ya Atiku eyinza okundeeta okukaaba amaziga ati ekituufu. Kati kyembuuza Atiku Atiku ono Kasiyano Waduli yambye.
ate singa yali yamuyamba singa ate twandibadde atyali bw'atyo mwe wajja mu ddwaliro okunyamba gwe wajja nonyama nga ndi ku platinum tondaba nga nsobola ovuga emmotoka tondaba nga nvuga piki Atiku nkugambye Atiku yali bodyguard wa Kasiyano nga mubeera ku kido nga bwolaba Eddie Mutwe Kyagulanyi nga Kasiyano waba n'ali emmere Atiku asooka kugira Kasiyano ali so principled for your own information alina amasinya mayitirivu nnyo toyinza kumusobola nze kubuulira amazima Atiku gundi Kasiyano bamukwata ne mundu mu Arua nga tuli ku Royal Hotel bamukwata ne mundu Atiku yalwana n'abasirikale kubanga you have to guard him. That's true. Yalwana okulaba nga tayagala basirikale bave ku Royal Hotel badde ku Pacific ewali Kyagulanyi hotelo zaali bbiri Kawuma yasinya amasasi batukubira ku gundi batukubira ku Royal Hotel obani yavuga emmotoka ogitwalewa ku Pacific nenga twali ku Royal Hotel kubanga nzibandika ku Royal Hotel yalwana olutalo Atiku yakola n'okumukuba okumenyeka yalwana n'abasirikale omanyi bayita okulwana ng'oli emundu ogimuggyako kubanga waddayo mu live gye tukoze Atiku akugambye nze mbadde sibijjukira aŋŋambye I had you shouting I had to jump Atiku yabuuka waggulu ku balcony akke wansi ajja antaase ataase buli aliwo n'agamba when I had them looking for Honorable Kyagulanyi I had to fight yabadde Atiku muddeyo ku live yange mugirabe gye nkoze emisana kyamukubya nga atasa bulamu bwaffe olwaleero tayambiddwa bw'osanga Atiku oyinza okukaaba amaziga Segirinya nze nkubuulira nkugambye omuntu eyali eyeeyambaza buno obudde takyasobola buli kimu akikolera awo bamusitula okuva mu nju nga bebi oyo omuntu bw'ati atama ate amenya n'abakujjanjaba bakoowa omuntu ng'olimu eyo embeera nze nkubuulira mu nnaku muzibu kyenyinza okukozesa ekyo ekigambo ekisembayo nkugambye Atiku amaka ga Atiku we gaali Terego kubanga Kasiyano yali emupi wa Terego obuuka w'ennyumba nga mukaaga otuuka ku nju ya Kasiyano wajja abamu kunywa kirabu na mbizi asiogera bubi but that is it mwenna abanyiigira temulina kye mugenda kunkola mwenna bino byenjogera nga bikunyiiza temugenda kummanyiira nze temulina kye mutugamba talina kyakoze talina kyagamba nsi talina ate gwe mutomumanyi nti wasaniya na kirabu buza Kavuma ye Kasali ali olusiniya lw'embizi nanywa n'amalwa ate ayagale wali ebigodo tayinza kumanya kidirira buno obudde singa abadde amuyamba oyo tiyandibadde mweyombeera yandibadde nga takaba Atiku akabya amaziga Segirinya nakaba amaziga juzi nga ndabe Kaseno kyakoze nga mpulira nnemereddwa ng'omuntu nga president waffe eyo yali obulamu bugendedde Saudi eyo obulamu bwali bugendeddeyo obubwo oba Yasini Kawuma ne bugenda oba Zaake bwali bugendeddeyo naye lwaki omusajja oyo yeeyisa bw'atyo bannange Segirinya olunaku lw'enkya ku makya ngenda Apolo nga sinabagenda musuuli njagala tubakwatire vidiyo mbalage we bagamba nti emmotoka ya Museveni bajasiza wano mbalage wali lastirale ombulire we bikwataganya n'okwagala okututulugunya mbalage emmotoka wawe ziri nziyiseeko ku makya nenkaba amaziga Segirinya gwe okimanyi bulungi nina emmotoka yange namba laavu fe eri mu Arua evunze ngituuseko n'emipiira gyatulameramu n'omuddo gundi emmotoka yaffe ya pulezidenti waliwo emotoka nnya waliwo bakwata emotoka zaali 7 waliko emotoka ya Kasiyano Wadri Land Rover waliko emotoka Honorable Mwiru mwatambulira V8 ezabwe bazijjayo waliko emotoka ya Gamba ali mu Komera eya Kuluga Enjeru waliko emotoka eyange Love ya Bulu waliko V8 eya Maroon eya President waliko ne Tundra omwe battira Kawuma nzituuse buza Apolo nze kugambye ludde ogenda mu field neekunyiriza mu Arua bwe neetala bwe njagala okweyambula bwe njagala okubasi nagenze n'ekisumuluzo ky'emmotoka eyo kuba neyina fotokopi yakyo bakuwa ebisumuluzo 2 nagenze nakyo ne mbagamba nze ngenda n'ekisumuluzo ky'emmotoka eyo nvaayo nayo netuuka ne baŋŋamba Sauda bajja tusiba mbaga kale tugende Atiku sekubuulira amazima era nga meyimi yange yanti njagala bampe emmotoka yange nina emmotoka yali ku UBB eri mu Arua yeebase kakati nze ŋŋamba ki Kasiyano ye yafuna atya emmotoka ye
awo nebuuliza ye yaddayo eti emmotoka ye ezaffe ne zisigalayo oŋŋamba otya nti gwe omubaka wa palamenti bagikwatemezemu n'omuddo eri awo nkugambye ye yagifuna atya ayinza okugamba yange tebagikwata omanyi ye Kasiyano omwogezi omumanyi era n'omuwa omuzindaalo fenna asobola otukyalenjinga mukama yamuwa ekigamba alinga gwe mwogezi oli bambi ayogera akunnyonnyola n'ebinyonnyoko byonna nobitegeera nange onkubidde omuntu alinga nze sigirinya omanyi okwogera oyogera bulungi nnyo lwakuba nti ate gweoyogera mazima kyekikwawula ku ye omumanyi bulungi Kasiyano Wadri ezati ani amusinga okwogera mu West Nile njagala omuleeta amusinga okwogera era nze tuna butunuzi busagwa bwennyini kati Sauda akunnyonnyola n'akussa wali kanze kyambadde nteesa omulwadde waffe oyo osobola okujja naye oba Mr. Update mu kime ngirinya ati kunyetaaga nafuna akanyonyi kumuleeta Kampala ojjamu kutulira wano Kaluma nga tanalwa natuuka pakwaki ati kuyavunda omugongo baddagala mwambula omulabe ati kuyasanyalala nsunya ati kwekisambi nga tawulira aŋambye newoteekako omuliro ojjukira omukono gwange gwali gwafuka ogwa bulaka nga gwonna gwafuka gwa bulaka ogwa ddyo kati ate ati kwate tamanyi mukono gwange ati kuyasanyalala ekisambi kino kyafuuka oba nti omanye ekisiriiza nova mu kisiriiza oba ekiddo kya bulaka ennyo nti bw'okwatako tawulira teyenyeenya takola ki ali awo agambye newoteekako omuliro talina kyawulira wasanyalala naye gwe bw'osanyalavu obumanyi muno mu kifuba yamenyeka amagumba muno yagava nako gakyuka positioni yagwo gwe bakuba atiku enkuba gye bamukuba ogimanyi kati buno obudde bampale za butaasa baba batugamba ki ennaku enkutte kuba mbadde manyi kigudde waani yaffe nemukima ne tumugjayo tosobola kumuleeta mu mmotoka kumujja aliwa kumutuusa ojja mutusanga mufu olina funa kanyonyi ne kamuvuga mpaka kajjansi ne kamusuulawo kasaawe kubanga we bugwa lolyoka omwongerayo gy'oyagala naye okumujja bonna ng'ekirowoozezaako ekisooka kyebyonna atiku okuva Arua atiku ali Terego West eri wansi ebinnya by'emmotoka oyita mu binnya ovuga kilomita eziwerera ddala 10 okumutuukako nga toli ku kolansi ojja mutuuka nga tomumenye atiku amaze emyaka 2 tayingira tawuni tamanyi kolansi waafaanana tatulangako mu mmotoka ali awo akugambye abeera awo n'awulira obulumi ekiro takyalina ssente zigula ddagala era ezo zetumwadde ndowooza leero ajja kusulako bulungi akaaba segirinya omusajja akira okukaaba aba anyigiriziddwa anyigirizibwa akugambye Kasiyano kakati gwe weewuunya oyo amaze ne Kasiyano emyaka 2 naye kakati weewuunye ffe abamulabyeko obulabi naye oli abadde munne Kasiyano wabeeredde nga yakulira Pax Committee Parliament ng'ati Kasiyano at least kale ate kuyandibadde ate tamukola bw'atyo naye kikulaga nti abakulembeze batwagala tuli balamu abakulembeze abamu era nze ndaba ababaka ba palamenti awo nga beeyisa neŋŋamba nti naye Mukama Katonda taata onootukola kyokulaba nze mbayombesa mwe temumanyi lwaki kuba nze mbamanyi mbabaddemu segirinya gwomanyi wenjogera ku babaka ba palamenti omanyi kyentegeeza mbabaddemu experience yaabwe egimanyi bakwagala wano nga bakwagala otimba ekibuga kyonna kyaka ebipande byabwe bwamala oyitamu n'oba ofiiriddwa tayinza kuwadde ennusu 2 si nti tubawagira tuba nti tuba twagala mutuwe ssente si bwe kiri naye embeera ya Atiku kyogamba Kasiyano tasobola kufiirwa misaala 5 kale misaala emyezi 3 miliyoni 45 emyezi 3 n'agamba Atiku agende China kyogamba kyatasobola naye lwansonga tulina emitima egyeffutwa lwansonga tweyagaliza kibi nnyo okuba nga okweyagaliza si kibi yagaliza ne munno nze neyagaliza naye ate njagaliza ne bannange niwe weeyagaliza n'oba ate ng'ate omulala anyigirizibwa si kirungi segirinya embeera ya Atiku ekaabya
ovanga ku musajja gwe banaaza obunaaza emyaka oyo omusajja omukulu gwe banaaza obunaaza emyaka 3 bakunaaza bakusangula buli kimu ofukaawo awo ati kwangambye atana okulya emmere ati bwe yali musajja muleme kati yakuggamu angambye I fear even sometimes to eat food because I don't want to disturb people but I want to go to forward nakabango mulaba alabika ayagala appetite agirina naye ati okutawaanya abantu mu nsonga ziri bannange njagala mufumiitiriza obulumi bw'omuvubuka oyo mwami mukulu bamumufumiitirizeko mumusaasire mutunuulire mwenna abakulembeze be mugenda okulonda gwolaba nga tasaanidde bambi entale za butaasa muleke omuntu okwambala n'anyuma tekitegeeza nti ategeera nnyo omuntu ayogera oluzungu olw'amaanyi tekitegeeza nti yasinga nga tulonda abakulembeze bano ku mulundi guno twetegereze tuleke kulonda excitement baganda bange segirinya nze nja kuyita emirundi gyonna nze ndabyateku mbadde mu field nempulira nga saagala kuyimirira nempulira nga mpeddemu amaanyi nempulira nga mpeddemu obulamu bwonna nempulira nga ndi awo nempulira kyokka nate nze neneraliikirira Atiku omanyi angambye ne president yali atya yatereera nenga Atiku abadde ki omanyi gyali teri yadde TV nemugamba president yatereera yalonkinze n'ekibiina nagamba ekibiina nakiwulira ku rediyo naye yali atya nemugamba ali fine kakati yeeraliikirira ffe ate abalamu ati kuba mukubagana amannyo g'engulu eno waggulu gonna baagayiwa ayina bibuno bamukubakana akantu k'okunyindo baatunga katuku nange simanyi oyagala nkunyonyole ki simanyi nze kyakunyonyola segirinya nze ensonga za Arua nazivaako nazoogera zonna nenzimalayo nze ku nsi nabagamba sigenda kuba najji ku nsi I'll never have a child lwansonga twali tulwanira akalu ka muzeeyi Kasiyano awangule nga tumanyi nti munange liribeera ddoboozi ly'amaanyi mu palamenti nga tumanyi nti munange alitutegeera mu maaso awo munne tatutegedde kakati nze Sauda oyagala nkole ki abasinga bwedda bangamba Sauda oyingidde Arua Sauda tewali Arua tewali kyaŋŋamba nze tewali obulamu bwange bwonna gusegirinya okimanyi bulungi wajja mu ddwaliro n'olaba empapula nga bakugambye nti nabaana yange genda kuggibwamu tewaziraba sirizaala mwana ku nsi nina obulumi obwo bwotayinza kutegeera bwe ndabye muganda wange Atiku nsiibe olunaku lwonna lufu nsiibe ndi muyongobevu naye ng'ate ndukoze tulumalako naye nga nina ebirowoozo byotayinza kumanya nze maama wange buli lwandaba nga ntambudde ngenze ewala aŋŋamba kakati ateerozeeyo talinaba kulya mmere okuba yategedde nti ndi mu Arua omukadde anzaala omukyala bangambye tavudde waka asiibye waka era nze njagala kukola byenkola disitulikiti nga 4 nzire e Kampala maama atereere kiza okwetira maama wange ngambye tannatereera okuba yategedde nti nasazze kaluma ate bwe yawulidde nti ndi mu Arua kyabangoberera ate saagala mu blocking aleke kubiraba bajja kubimubuulira yangambye kakati atezeeyo mu Arua bagenda kutta lwaki ondeetera ebizibu anti naye mumusaasire kubanga yanzaala alina omuwala omu yenze nzekka mu baana bonna basigadde balenzi alina nze omuwala omu kakati oba olina okubanga omutumira n'omusaasire obulumi bwalimu njagala weegendereze mwana wange ne gwe saasire omuzadde yazaala omwana we ng'amusuubira okumuwa ku baana buno obudde ne bamugamba Sauda tagenda zaala amawulire gaali gannaku mwagakaani nga bamugambye nti nabaana yange toleddwamu nze nkubuulira amazima njogera ensonga za Arua nempulira nga nzigwamu amaanyi leero sijja kaaba ngenda kuba mugumu kubanga saagala mukaabe bangi munkubidde nga muŋŋamba vidiyo eri gye nakola yabakaabye amaziga mangi njagala kusigala nga ndi mugumu baganda bange abo abasajja baatutulugunya nkubuulira amazima baatutulugunya newolabona lebo zakatambula ekigere kikyakyanye si bya juzi bino ba ku bino bye baamukuba ekyo ekigere kuva mu Arua
taliddamu kutambula bulungi emirembe n'emirembe amiina oyo zaake ye yamala tukyama yamala bakwata amagalo ne bamusalako bino ebibatu okubuulira amazima bakwata nze onalebo zaake n'omulambo gw'omugezi Kawuma Yasiini ne batukasuka ku patro y'emu omanyi kye bayita okugata n'omulambo ne batuka ne batukasuka awo mudwaire Arua Segirinye nembeera sibinyumyanga ku n'ebintu bye sitera kunyumya niwe mba mu Arua ate mba mpulira nga ate mba ate nkyankalanya ate nnyo ulimu ebintu ate ebitunyigiriza obulamu nabye ddala nga abakulembeze mwana mutufakkina nnyo kutumala mu nyamaanyi mwana era nze mpulira bubi nnyo era abakulembeze mu busuutisuuti oba nga mwerinanya Kyagulanyi mba mpulira nga njagala kuba bikonde ekyo nze nkibabuulira amazima era lumu mujja kulaba nga ntabuse nga ndi awo kamoja mbakube bonna mugambe Sauda mbakube tambule ngende nze I lose nothing kubanga otumula obudde bw'oteeka mu bantu n'ogamba kati watugula ngono oba n'ategeera omukulembeze ng'alina kyayagala yenna naddala abo ababaka ba palamenti beefuula ekirala ate nze nkubuulira amazima abamu baagala kutukozesa nga madaala nkubuulira amazima balaba kati buno obudde Kyagulanyi yekeke ebalukanga amazzi baagala tukozesa nga kyakulinnyako ababaka ze tebalina kiraŋŋamba bagenda kuŋŋamba ki ffe kyova olaba eno Kawempe twagaanye tetwetaaga bakasiyano wadduli kubalaba nga beeriranya pulezidenti waffe abo balatifu sebagala ate nze latifu talina kyaŋŋamba ne wansanga mpita eri kuba ntya ate nze ntya ne mwansanga ayita eri kakati yo latifu ayinza kuŋŋamba ki omanyi bwe balaba ekyo ekigambo National Unity Platform ne People Power Our Power abamu bamanyi oba twakiyinzawo kamwokya the story starts from Arua. I don't think nsobola okuteerera nga nsanze omusajja ng'ate ku Segirinya abasajja baatukuba ne tuva mu gulu w'omusaayi ne tuyika endusu ne tuyika ng'ovaamu amazzi nga omusaayi guweddeyo abo abasajja baatukuba abo abasajja bakwata amagalo ne baserako enywanto yange y'ebbeere nga ndi mu bulumi nga ndaba nga ntegeera nga temansanyalaza omanyi magalo enyola ebyuma ogikwata ne bakunyiga ne bakukunyolako enywanto njagala oteebereza ogwo omusaayi ogwava mu njagala tule wansi mwenna abampuliriza ofumitiriza obulumi bwe tuyitamu tondaba ng'olaba nzunga ngenda Arua ngenda Kitugumu ngenda Kisolo n'olowooza Sauda bwayalwala saalwala mutwe naye kubanga ffe twakuwakuwa dda nze nasaawo ne ŋŋamba mashallah byonna kyonna kyekiri Katonda gw'omanyi neggufumitirize yanzaala muzadde kyayinza okukkiriza omwana we okuddamu ono mu bino ebintu mweno mbabuulira okuleka nga tuli muzadde era akugamba mwana wange tobibeeramu nnyo bwolaba abasirikale vaawo kubanga alina obulumi ng'omanyi obulumi bwatuulaawo n'andabako bulabi nze ntya n'okubeera kumpi ne maama mba naye n'awulira ng'alina ennaku buli lwantunuulira bw'ati n'amala ebbanga asobola okukaaba n'aŋŋamba munsisirifu na muzzukulu ekyo n'akivaako n'aŋŋamba naye ate tewandibadde mulema nakuzaala wenna toli mulema gwomanyi ebigambo by'omuzadde ebyo bisobola okukyankalanya okumala omwezi nga nekyokolako kyonna tekitambula kati njagala mufumitirize mwe mwenna abasekka ne musinyika ne mwasama ne musekaseka ebitaliiyo nga mulowooza omukaka agenda kuwa $5,000 ove ku kyolina okukola guys baganda bange twetegereza abakulembeze be tulonda tuula wansi ofumitirize Segirinya nze mulimu abantu abajja ne bagamba nti Sauda Madada Museveni manya biki omanyi mulina agagambo mwasama sinza butabavuma nze abo abasama beŋŋamba gwe atayasama gwe mpuliriza buno obudde nze Museveni ayinza kuŋŋamba ki Segirinya njagala otule wansi wandaba mu ddwaliro fumitiriza ombuulire nti Museveni aŋŋamba kino agenda kukomyawo obulamu bwange agenda kuzza nabana yange agenda kuzza bulamu bwange njagala ombuulire nti obulamu bwange buli 100 ku kinnakyo nga bwe nnali gwe njagala ombuulire kuba singa bwali 100 ku kinnakyo nali siirazo nga lwaki bantwala mu Aga Khan talina kyaŋŋamba bwondaba nga nkola bino muve mu bibyo mubeereyo ne mwasama ne muŋŋaŋala ne mubanga abatalina byakola twate ku bulamu bwaffe ku layini
Segirinya mu people power kiri ku record tewali muntu asobola kola byenkola. I'm telling you, no one can sacrifice what I'm doing. Nchikuddamu tewali. Nokwata motoka nogivuga nogisa kulwaluwa nogikwata nogisa ku lwetteregu nogijjawo nogiteeka ekisolo nogivuga nogitwala. No one can do that. Nko bwe mbamanyi baagala kubeera ukamwoca kamera zibalengere wali amawulire tewali asobola kuvaayo naawe okubana bakubina ebitini kini bino bye bakola. Naawe obudde n'agamba nti kakati njagala tukole kino. Njagala tunyonyole kino. Principal yali alonjinga ambulela Sauda nali mu bende. N'engula ezange nga tezirina logo. Ngamba tutandike n'ekyo. Ffe twagala change twakowakowa dda. Twagala change Katonda yamanyi ate nga tetulina interests. Wangamba juzi Segirinya wangamba lwaki teweesimbawo. Noti that siri qualified. Empapula zirina degree ngenda ndi mukola zikati zi masters. Sagala, I don't want. Njagala sigala nga bwondaba. Me want change in this country. That is it. Kyagulanyi wali abantu Sauda akoze. Sauda asaana okusiimibwa. Ndisiimibwa. Si buli omuntu alina kubeera awo alina kwesimbawo okubeera owakabi. No. Abaana bonna beesimbyewo n'abatalina kye bagamba n'abatalina CV n'abatamanyi kuwandiika mannya n'abatamanyi kunnyonnyola lwaki yeesimbyewo bonna bawanise obupande obulinga obutambaala baagala kwesimbawo. Njagala nkubuuza ekigambo kimu Segirinya ani agenda okunoonya akalulu ka Kyagulanyi? Ndi bwa kansala LC1 LC2 LC0 LC4 ani agenda okusagula akalulu? Segirinya kimanyi nti mubaka ba parliament muyinza okuba mulimu ababaka mwenga ggwe bazaate ababaka nga 5 abasobola okuwaayo ne bafiiririra akalulu ka Kyagulanyi. Ekyo kimanyi bulungi. Mpuliriza ebigambo byange bino. Wuliriza. Njagala osirike leero nkusaba nkunnyonnyole. Ompise onjazizza. Segirinya tulonda omubaka wa parliament. Tulonda woman MP, tulonda area MP, ne tulonda ne president. Box zibeera 3 ku wakati w'omuguwa. Okimanyi bulungi nti mu kaseera kali ku ssaawa 11 nga batandise okubala akalulu amasimu gayitingana okuva mu EC. Ono bakugamba nti kakati Sauda Madada owangudde akalulu naye twagala okufunira eddala fomu za Kyagulanyi 2 tukulangirire. Njagala ompe ababaka basobola okuwaayo n'agamba nedda sigenda kuwa fomu za Kyagulanyi. Muyinza okuba mulinga 5 era wonja kufa n'omuntu abasigadde bonna abaagala obuti kati nga Latifu w'omulaba. Latifu ayinza obutaziwaayo. Latifu aziwaayo ayinza obutaziwaayo. Kati njagala nge nti Latifu ayinza obutaziwaayo. Bw'oba olaba akwata n'ayuza ebipande ekipande ogupande n'ajjawo n'akiyuza kati atugamba ki? Kituufu. Abula oleesa akantu Sauda oleesa akantu. Muntu bamugambye nti tuwe diara fomu za Kyagulanyi. Kankiddemu wuliriza kankinnyonnyole kubanga tojja kinnyonnyola. Statement eyo giddemu. Lwe tulonda president ebox zibeera 3. Tulonda president, tulonda area MP, ne tulonda ne woman MP owa district. Bonna babalangirira mu budde bwe bumu. Ababaka ba parliament ne basooka okulangirira president batwala ennaku nga 4 ku wiiki nga bakyategeka kalulu ke. Omubaka basobola okugamba why twagala kulangirira naye mu constituency yokulaba president waffe bamuwangudde tufunireyo fomu nga 3. Njagala ompeeyo omubaka asobola okugaana kati nga Latifu. Engeri gyagala okudda mu parliament emyaka 4 gy'amazeeyo asobola okugaana okubawa fomu. Ngezezza kigezo sinti lwakubamba simwagala naye egyo emyaka mingi kati oyo aba atugamba kinga Latifu Sebagala. Nammwe mubeereemu muleke kulooza mutuvuma abantu. Noti kati Segirinya mwagala nyine gwe munawa kale. Naye kati nga Latifu aba atugamba ki? Oli mutuufu. Njagala ombuulire asobola okugaana okubawa fomu za pulezidenti n'agamba kati engeri gyagala parliament akyusa ebibiina buli budde UPC buli kisanja aba n'ekibiina ye kasitaafu nawaayitirawo yaba n'ekibiina wano kulonki yalema yaleeta kadaaga
emiliyoni abiri nga tuli mu COVID-19 ye yaleta ekiteeso yasayininga ye n'agaana kakati mbuki kikyagamba eggwanga kirebo benjogerako abo ba old boys and all the instruments of the television zezedde zaagwa bonna out nga tuli mu Uganda abantu balina mmere naleeta ekiteeso miliyoni 2 buli mbaka wa parliament nazikwata awona yazizaayo yagaana okuzizaayo naye gwe emiteeso byonna oleete kata miliyoni 2 mu COVID-19 abantu enjala ebatta nze ngeno misati ndi mu kusaba omanyi kagiri nyanza experience okimanyi njirina and you know me when I say I'm fighting for an election nteekayo obulamu bwange bwonna nze bwe natandika bino ebintu by'okutambula abasinga balowooza tuli mu kwejalabya I mean that Kyagulanyi tumwagala mu ntebe Kyagulanyi oyo tagenda kuwangula just nga tuli awo kamwokya bwe twetoloolera buli mande biki ne twetoloolera awo eno gye mbadde terego tayisanga nayo yadde ekigere President gwe ngamba buno obudde yayitayo luli nga muyimbi nenjogera kati buno obudde baku Bobi Wine njogera ku Kyagulanyi nze buno obudde njogera ku Kyagulanyi kati gwe simanyi gwe gwogamba buno obudde tulina okunnyonnyola abantu nti buno obudde we munalaba akabonero manvuuli we mutiikinga actually n'erinnya Kyagulanyi lyakendedde momentum kati erinnya eryambuka lya manvuuli kubanga kaba kabonero ke kasinga ku baloti okimanyi bagira akafaananyi k'omubaka ne bakatoniya mwenna abalonzi mukimanyi baloti pepa akafaananyi kaba katini nnyo you add me more kaba katini nnyo akakafaananyi kabeera katini nnyo bakatoniya ne baddira akafaananyi ka logo oba akafaananyi kojjidde ketuyita tukayita eyo simbo ne bagigezza buno obudde kati tutambuza simbo Kyagulanyi afaanana atya Kyagulanyi ani ambuleera erimu birungi ki omuntu omunnyonnyola n'ogimwagaza ambuleera bw'ogikola bw'oti bw'oyiwa amazzi n'oyiwako tampeko eyiwa buli side ontegeera bulungi I'm still there in brain okitegera bulungi naye kakati bw'otuula bw'oti bw'otuula mu baasi esobola okujjula ate nga bonna bagenda longo olutu tebavaamu naye ambuleera oyiwa amazzi gayiika buli sayidi omuntu ogimunnyonnyola n'ogimwagaza nti bwe yabadde alonda akabonero teyasosodde owa NRM we tuyiwako amazzi gakuyiikira owa FDC we tuyiwako amazzi gakuyiikira owa UPC buli omu teyamusosodde kati ye manvuuli ontegera bulungi naye kwabo bonna bampale za butaasa bafa ku bifo byabwe baagala tiketi ate nze nkulimbye ngera bola bakasiyano waduli bwe yajja bwe yamala okukwata tiketi ya twatulese candidate aluwa kisajja ne kyegayirira banabe munyambe onorebole pumi onorebali engeri gyalina ekisa ekingi ng'ateekamu ofoti ye sajja yeefudde era bwe tulina yalinga omuzeeyi mu bantu bonna be tulina be twawagirayo mukadde sogera bubi by we njagala munfune bulungi Honorable Kasiano okugenda mu gundi mu alliance si kibi it's not bad buli omu alina kyesiye naye mulimu omuntu otuula wansi n'ogamba ku lw'omusaayi ogwayiika mu Arua segiringa ng'ovudde ku kawuma okimanyi batta abantu nga 16 ne babateeka mu kinnya kimu eki anti nkiddemu gwe ng'ovudde ku kubanga amalule gaali kawuma gokka gatambulira kawuma they killed over 106 people and they were buried in one grave wait the last enchamuline live tugenda bawala iveyo ku matanga sinayingira field kyonna tekiri era njanjako era nkubire mukadde mugambe nti munewe olaba nti sizze baziikanga bulungi kubanga enkya kyengendamu nze tonsuubira kuba mulamu mu Arua muno ngenda kuba muzibu nnyo kubanga nina obusungu gusegenya buli lwempita mu Arua muno lwakuba nti nyina abaana bentambula nabo bantegeera ntedde ku makyamu bonna mbalese beebase nengenda paka ku polisi nenyiniraawo
era bansanze ndi awo nyimiridde naye nga sirina kyenkola nga nyimiridde ntunuulira emmotoka ezo ezivunze nga ntunuulidde emmotoka bwe nti nga sirina kyenkola naye nga nyimiridde ntunuulidde just ng'omuntu wona otunula era sala nayita ansanze awo nankwata ku mukono naŋŋamba mperekeraako ne tutambula mpolampola paka ku Pacific ne ntuula awo naye nga simmuka paka bwe baŋŋambe mumanyi Sauda katumutwale ewala tumuggyeko mu Arua kubanga nteeka osanga singa ndi mufu kuba mbadde mpera njagala kwokyayo kya poliisi ng'omumanyi bulungi nga natabuse abamu tebandabangako nga ntabuka actually mbibupaasi ne bakutabuka kugenda muziri dani understood game ndi mubi nnyo naye mpulidde nga leero njagala nga mpulira seetegera nga ndi awo segirinya ffe tuli bantu bannaku abamu bwekwata akamotoka ko kati nze ng'emmotoka yange nga ngiraba mu Arua namba emmotoka eri awo yavunda olina bayo naga Sauda yalya kuki bayinza kumpa mmeka eziyinza okuzza nabaana omanyi kye bayita okugjamu nabaana nga bakubyekubyewe nabakubyekubye bakunyizenyiza amagumba si kintu kyakusaaga bannaye kakati oba oyasamaki Platinum ng'osesema musaayi najja Platinum era kyovola nalwana nnyo ndabe Sauda ng'osuuka nalwana olutalo era bwe ngenda okulwana olutalo lwakase lwagundi lwati ku Shabani ngenda kululwana mu kakati kyova olaba nina ebbanja nina okulwana ennyo kati wuliriza ebigambo bino oba bakuwadde flag oba tebagikuwadde segirinya nze nkuyingiza palamenti era nze kino principle nja mugamba nti am very sorry kweno ensonga oba bakuwa oba tebakuwa byonna bye boogera nze I don't care ni Sauda waliwo ensonga ezimu nze nga ndaba mulimu ensonga ezimu kati wano tulina kukola bwe tuti whether what nyam with you Sauda webale nnyo era mu babaka ba palamenti omuntu gwe ngenda okuwagira wuliriza ababaka bengenda okuwagira mu babaka ba palamenti bali ababaka 5 muno mu Uganda mwonna abasigadde temugeza kutagalira wange nina Nyakato nina omukyala Maria ow'Ejjinja nina Waiswa nina Segirinya nina Shamimu Malende nina Robert Kyagulanyi those are the 6 people abasigadde temwereeta saagala kubalabako semugeza kusembera wendi musigaleyo gye muli I don't want to see you nga wemboogedde bye bengenda okuwa beebo bempulira ku mutima bengenda okuyiwawo omubiri mu lulunga ate mbitegeeza abasigadde nkyetereza nkyaba nkyetegereza oyo yenze Segirinya that is me kati abo nga wemboogedde whether they have flag whether they don't have abo ngenda bawagira kubanga nze nyimirira ku muntu nga amanyi kyasobola okukola era nyongera okulabula Electoral Commission ya People Power nti mwegendereza obutalya busente sitani tabakema kubagula ababaka bagenda kujja ne ssente nga ziri mu bisawo bagenda kubagula mututeerewo ababaka batalina maanya batalina ground Electoral Commission Kyagulanyi si agenda okulonda nkyogera nkigumiza ze temulina temujja kunkola Electoral Commission yaffe ya People Power mbasaba tube bakkakkamu nze nkimanyi mwe mumanyi ekyokukola sitani tabakema kyenyinza okwogera saagala kwogera bingi bajja kujja n'ennyingi ezaakanga omuliro kati Latifa Musuubira obutaagala gulira fulaga nga womulaba oba olaba yabakaluka sennini bajja kuzireeta nga ziringa mu euro bajja zireetana mu dola babalamule nkugulira V8 ngabwe tutambuza village to village mobilization ku list yo njagala ogatteko ne honorable zaake omwera honorable zaake banyi waliwo akakiiko akali waliwo kye tuyita done and wuliriza waliwo kye tuyita done understood MPs nga bo bali done understood omubaka nga zaake zaake yali done understood taliiko nakugira taliko na debate oyo taliko kati siwagira kati zaake simuwasala zange na kati mbu yankola ki ntandise nezzaako okuba nga ajja kubwa guild president endejje nga nze nkulira mobilization team ekyazaake kiri self explanatory kyo tekiriiko mulimu abaana nga bo bange nga kati nzezaako manyi tuli bakyali mulimu tukane nga mulimu abantu nga bange nabatte bambiwe bali nnyo mulimu abaana nga bange nga setaka kugamba kino nja muwagira setaka kugamba nti oyo mwana wange mulimu abantu nga babo Zaake is done understood game in Mitiana era nze olaba
tolaba nti ngenda paka 40 mityana siyimirira manyi waatereera nyimira kunywawo mazzi n'amafuta era ne mugamba ndi owa nyimiriddeko wano n'aseka n'angamba kale tambula bulungi okitegera bulungi it is then understood tekiriko kirala nnyo kyakwogera wemba nsobola omwogera n'okugamba nti yakosebwa bankuba naye omuntu nga activist ng'ate amanyi ekyokukola waliwo omuntu nga activist naye nga tamanyi kyakukola not that every activist would make a good leader muntegeere okubeera ng'oli activist w'amaanyi amaanyi activist naye tekitegeeza nti okuba activist nga poliisi ekukwata nnyo oba ogenze luzira emirundi mingi it doesn't mean you're going to be a good leader no kakati nze ndi activist not I can't be a good leader kubanga nze ndi mukamuso okuba n'abo basipiika bonna mu parliament ne mbaasa emitwe but I can start good activist I can be a good mentor nze ndi mentor okimanyi gwe nakugamba nga wakakubisa ekipande nti ekipande kijeeyo tekawo ekipande ng'erinnya ene that is me I'm a mentor in politics I can't so kuba mukulembeze kuba nina obusungu so kubaawo bonnansi ntambula nenyinda ate kati omutwe bagutabula kuba mulwadde tukalendawuga njagala nkubera okubuulira so kakati simpi omuntu okuba activist osobola okubeera naye kati zaake is a very good activist ate is a good mobilizer and is a good leader kiri kuliko di mu ndege tewali yakulembera ndege university nga zaake yali 2014 nali mobilizer wa zaake mu ndege university mubuuzi nze n'ogamba zaake nti Sawuda namusanze apama kugamba olimba ne bw'oyogera ebigambo ebiyitirivu ebingi ennyo ddayo onoonyezaako nga tuli mu 2010 tunoonya akalukandegi kakati abo abaana tuba wansi nga tujja tuba nabo bannaye musheyalinga information eno Sawuda live mbadde mbasaba muliko abantu bangi nnyo mwenna musheyalinga omuntu tuba wansi nga tujja tumanye ekyokukola kiri kuliko ffe twali mu FDC nze nali ku nneke y'abavubuka olwali okuwagira Robert Kyagulanyi naddala n'atugoba ningamba nti ngenda kuba ne Bobi Wine mpaka n'olwaleero mwenna abasinga mugenzi okubuukira ekintu nga toza tubudde mu Arua ffe twali kyaddondo wamu okimanyi bulungi nnyo nga tunoonya kaluka Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu basajja bange be nali mbeera nabo bamanyi kasana bange bavudde ku mulamwa gwa Kyagulanyi nembata okuva olusidda nga babega ntambula na Kyagulanyi paka n'okutuusa ntegera bulungi so bino ebintu bye tukola tetuliko nti nze segirinya ensonga ezinyagaza Bobi Wine ziri ensonga bbiri nze nalwala nga bwe wandaba Bobi Wine yajja okundaba erubaga omulundi ogusooka ng'ali ku muggo Honorable Bambi thank you so much Honorable Robert Kyagulanyi yajja okundaba era eyo vidiyo ngenda gibateerayo enkya kubanga nze ngenda kubamba wa bintu bya Arua byokka wiiki eno yonna paka we nagifuluma thank you so much oyo Honorable Kyagulanyi ayina omutima naaludde yajja okundaba wuliriza yajja okundaba erubaga thank you president ng'atambulira ku muggo yambuuza Sawuda oli mulamu natumbuka nenkaaba ne mugamba lwaki otambula ng'oli mulwadde nangamba te gwe oli ku ndiri nga tenza atampakanya ate nga nange muwakanya fena nga tulina empaka mu kaseera ako lwaki ova ewaka Sawuda lwaki oyogera nga te naawe oli mulwadde nga bwaŋŋamba nende tewanditambudde Sawuda olina kwebaka lwaki oyogera so sisobola kwerabira bugambo obwo Bambi teyakoma okwo nalwa n'okulaba nga ngenda Agakaani Honorable Winnie Kizza tulina president tulina Honorable Kyagulanyi Katonda natuuka mu Agakaani namala mu Agakaani omwezi mulamba nga ndi mu Agakaani yali nnyonyi najja nga zze kulaba nze yamala mu Kenya ewiiki namba nga buli ku makya akeera Agakaani n'avaawo ssaawa nga 10 ng'akeera n'atuula nange nga bw'akonectinga ne Babu Owino kwegamba wali eringa olinga minisita banga nti wali mu Agakaani nga Babu Owino aba afuluma Honorable Kyagulanyi n'ayingira Babu Owino afuluma Honorable Kyagulanyi n'ayingira kubanze mu Agakaani nagenda nga wansi okuntwalanga mu ekisiro okukebera ekifuba nga oluusi nga principal abaawo Bambi Honorable Kyagulanyi big up Honorable ezo nno ze nsonga lwaki nze nno nfiirawo temuva mulaba ndi eno nze siri mu Lugwala mama wange si mu Lugwala tata wange si mu Lugwala muganda siina mu Lugwala yenna azaala naye ndi eno kubanga yandaga nti yanzikiririzaamu yandaga nti asobola okuba nange mu buli mbeera be bakulembeze be twagala
Thank you, our principal. President. Beba kulembeze betwagala. Omukulembeze ayimirira naawe. Yalwana paka lasi nagamba Sauda bamutwale ebweru. Bambi. Teyakoma kwekyo nali nnyonyi najja nandaba. Omanyi ekitegeeza ekyo Sauda. Omanyi ekyo kitegeeza Sauda ekyo. Mbawadde ensonga ndowooza lwaki mufiirako. Yandaga nti asobola okuba nange mu buli mbeera. Oyo tetumuta nange nalwala najja mu ddwaliro wano kugundi ku Kasanga basajja bankubye emiggo ndi ku kitanda mba ndi awo ne bangamba kufola mu medical center ne bangamba nti wayise girinyo ino omugenyi ne ngamba nti omugenyi ki ngenda okulanga omugenyi azeye mugenyi omunene nawonera nawo oyo manyi bwa kukyalira mu ddwaliro wona simanyi kyavalaze ngamba abantu Kyagulanyi God set Mr. Update nali sisula mutwe bwe nagusitula bwe ntine kutunuliza ona lebo Kyagulanyi bwe baleete mmere na miringule mmere Sauda oyo God set bwa kutuka Kongo ona gwe tewawona gwe kingambe wano Sauda tewawona tewawona nze weyajja okundaba of course ofuna enjawulo naye nalina obulumi bungi jukira nze baali bansalaasala nze namuno mu mubiri nzijudde ewuzi nali sisobola kuterererawo ddaire kukwete gwali musujja nali nina wuzi nina ebipiirapiira nasaterereza ezange zaali panchi ngenda okuwulira nga panchi ey'omugongo ewonye ngenda owulira nga ey'omukabuto butewonye era nagambirawo dokita nti bansibule Mr. Update ndi fine panchi zirina empona gye zaawonamu awo speedi engeri zozo gye zaali wuzi naye nze muno ezaali panchi naye nja kwebaza Katonda okutuletera Robert Kyagulanyi Ssentamu era nja kusaba abaana bonna soogera nti yaliko naye njogera kuba mbaddeko naye njogera mmanyi obulungi bwe mmanyi byayagala omuntu kasita omanya byayagala ne byatayagala olwino Kyagulanyi omulaba amanyi abasambi be oyo Bobi Wine ekyo kyemwagalako ekyo amanyi abateebi asamba golo nenywa amanyi nti ono Sauda akuba namba 5 ejja kuona mu direct ono wakuba namba 6 egwa wali buli omu amanyi weakness oyo gwolaba newo okubira ku simu muntu akwata essimu newo okuba essimu nasangako missed call addamu nakubira nzuka nengamba oba kiki agamba wabadde ogamba ki Sauda wankubiddeko newo okubira ku simu endala nga tagimanyi n'ogamba His Excellency ekyo kigambo kyokka omuntu ayinza obutamanya ddoboozi lyo agamba yes Sauda omuntu akutegeera nga n'okozesa essimu endala akumanya eddoboozi bambi aba yakutegeera kakati nze oyagala mpagiraani okusinga oyo oba muyaaye byonna byali oyo gwe tuwagira ate kuno mugenda kumuwulira enkyandikoboko ngumi ku ngumi nze nkuganje munera wenfa nze mama ninkyagera mukubira ndi mu West Nile ate nga nazze mazeeko sazze mu byakusinika mannyo feba pioneer village to village mobilization twagireta ne Sauda buli naku tukola obulu nabagambye Mr. Update mugenda kumanja obulu milioni 2 eza Sagirinya wuliriza ebigambo bino nze ne wenyimiri mulimu abantu abagamba biki nze ne wenyimira ku bantu babiri nemba w'ekipande kya Bobi Wine ngabo kaba babiri bendabye mu lunaku kale katugambe babiri mba nina kyenkoze mba nsinze gwakereka mocha nosenyezaawo amannyo nonaabiraawo nosulaawo nonywa chai noddeeka mba nkusinze era nze nfuna obuzibu ne bacoordinator abamu abafa aba people power bagamba Sauda tatukubira ng'agenda mu bitundu nekitemwina kye muŋŋamba nze Sauda era besikubira gwomanya toyina nsonga lwaki nkukubira benkubidde essimu ng'oli coordinator gwomanya nti nkuwadde respect oyina omulamwa kankole clarification Sauda lwaki tutambula nga tetukubye masimu abantu baffe oyinza otuukayo nga yategese ddala kifeesi ne bakkuba emiggo kyobola tugwa bugwi tomanya ate leero mwaluwa akoze empisa emiraba nenkimanyi lipooti yatuuse dda mbadde mukambwe kuli obwedde yeesesa wendi kubanga bonna sibeesiga okuleka abaana be bakubanga basala nga nze asala akedde kumpita mutokosho okumata ne mugamba asala nako emiggo gy'aluwa kubanga enda kubavumaavuma okwo kanneebake natuuse mwaluwa saa 9 ogw'ekiro natuuse leeti teyankooye ankedde kwemu ne mga asala aluwa walandika neebake asala amanyi Oluganda Sauda Madada live share this video twagala egende viral etuke ku buli muntu yenna bategere village to village mobilization gye twatandika ne Sauda waweetuuse
yetadde mu M7 kulunkenke olwaira akatiko k'ebyokulonda kagambye ne kale myufu kaagala kuziwera nga tekamanyi nti kale myufu eri ku Uganda flag. Lwaki Segirinya Muhammad ne Sauda Madado omulimu gwe bakoze ogwa village to village mobilization ogwo tewali muntu yenna yagukoze nkiddamu village to village mobilization tewali asobola bikola ani naye nga tulina okwebaza abantu abatuyambyeko mulimu guno diaspora community Sauda awo njagala nnyo simbe w'amannyawo anti era nakugambike kali akagamba kali danya understudy team that's true mulimu kino yita danya understudy team nga boto ina boogerako just obunamawono okutamya omutwe aba ba diaspora bote tunakye tuboogerako okujjako okufukamira tukoze omulimu eno ku ground naye diaspora community mutwempawalinze nnyo leero ze bangulidde ambulera zengenze nazo mbyalo eyo polisi gyenfu butudde diaspora community big up diaspora community ne Sauda kabebaze mutuberedde mu abantu ba diaspora. Of course tuyinza butakoma bebaza naye nabo twagala tubongere bawo omuli naffe tubalagira nga bona we batulagira obamanyi balagira nga mulagira baganda baffe abali okwo Sauda njagala ogenda Arua erireyo teriyo nyomanyi kati nange kambalagire bantu mmwe nange njagala mugamba abantu bamwe bonna be mumanyi buli omu atandikire waali nze nkola ekisoboka Segirinya ndi Arua nayenza okugamba Bobi Wine teyalonda ba coordinator kyekyo njagala ofuna obudde ovuge ngodda saidi z'embalala ogenda sanga ebipande bya yero bye batimbye ebiyitirivu weebuuze kale myufu yalagawa tolina woosobola kugiraba nkugambye oviira ddala pakwaki nojja nebbi nojja ng'ojja okusanga ekipande ekinyifu olina okuba nga oba osabye Katonda mujjudde ebiyitibwa ebipande bya yero osanga ebipande by'Anita Amongo manyani Anite oyo Anite akakekoboko Anite yasimba n'ebipande watalina kubeera yatimba ebipande okuviira ddala NB paka Arua muna mulimu ebipande bya Anite kyokka nga ate agenda kwesimba oboko olaba obujozi obuli awo nkubuulira amazima Arua muna ajjuddemu Anite awe neebuuliza kakati gwe eyali atukubye amasasi okutussa toyinamu yadde ebipande ebibiri yadde eryakasiyano newobinoonya ng'onyiza eriiso limu bwoti ogezeeko okwetegereza tosobola sangamu yadde n'ekibande kya ate kati kale kasiyano kale nga bwe yakoze ebyo yandigambye Kyagulanyi kamwe ebipande emitwalo 10 Segirinya buno obudde ababaka ba palamenti abo boolaba beewuuba singa buli omu akwata ebipande 10 emitwalo 10 ebipande n'agamba Sauda bibyo mugende mutambuze ensonga y'omukulembeze waffe omulimu gwonna diaspora community kati yeegutukolera ababaka ogambe bagenda okwesimbawo endosimenti yokka ababaka bakala wuliriza nze kamba sabule temulina kyemuŋŋamba wamundu pa mundu opeyo nja kubasaba wuliriza bwe bamalirizaawo nga baga kati juzi bwe balonkinga ambuleera baŋŋamba ababaka bakayanyira ambuleera nga tebagaana kusasula ssente za ambuleera era kyobola Sauda nzikiriza nebaze madamu Leme Magiso ono yatukubidde t-shirt nungi nnyo ziriko ekifaananyi kya Mr. Update ziriko ekifaananyi kya president my sister Leme Magisa thank you so much webale nnyo webalire ddala t-shirt ezo abantu bazaagadde t-shirt ezo bantu bazaagadde Leme Magisa ze yakubye ate nno yabadde challenge nti buli akuba oba t-shirt teekako ekifaananyi kyo n'ekya president ekifaananyi kyo n'ekya president my sister kakati obuzibu bafunye bubuno obuzibu balina nti buli omu wakubye ekipande abasinga bonna bakubisiza ekifaananyi bwe bakubye wabanga teekako ekya principal ajja teekako nga katini nnyo ala bannaye ababaka bannange akafaananyi aka Mr. Update katini because era ndi mutono president kifaananyi kye kinene because ye head of state kifaananyi kye kirina kuba kinene era nze ekyo nabamenyeewo ekifaananyi kya president nakoze nga kinene akange Mr. Update katini oba munaakalabe oba temukalabe naye nze kasita mulengera president ogwaye guba guwedde omanyi bino ebintu bye tulimu bya ddala abantu abasinga babirabanga omanyi Atiku aŋambye ebigambo bino aŋambye Sauda ebintu bino ebimu bye tulimu kanjogere mu Luganda mubitegere bulungi ebintu bino ebimu bye tulimu si tomanyi Luzungu naye just kambyogere mu Luganda
Angambye ebintu bino ebimu bye tulimu. These are real issues. Nangamba and near Atiku Shaban, I'm going to die as a people power general, as a people power diehard. Nangamba nti even when I die now, they have to bury me in the red over na Atiku. Ntunulida Atiku nensi bulanga sala maga tuve wano. Nabi musajja wa struggle dala. Nkugambya alina obusungu nagamba bati kasi yano nasiko mukango laba yagala kaaba segirinya atali mwali watosobola kumanya kibinyo bannange atali mwali watosobola kumanya nti aliwa mwalimu ekyalimu embwa zaatukuba aba basajja bakuba Katonda wange aba basajja babatendeka kukuba sikuma bane bakubi Katonda wange batukuba akuba nga tozinde nenga kulumya kibinyo aba basajja batukuba nesesemo musayi nga MRI scan tena bamusayi we guva nga bayinza olowooza nyina magic mu mubiri nemala genda gakanye baloka agakani zali dakiika 10 nga bamaze otegeera ekireeta ekyo era nassa n'ekikkowe neŋŋamba kati mpunye newanda banze nanga nnyengedde kati buno obudde nze kati ddala kasiya nayinza kuŋŋamba ki bwontunulira nga nze Sauda segerinya kyali omubaka ayinza okujja naŋŋamba nti yasinga otegeera mu bapalamenti awo omubaka gwe mbadde nsinga okuwa respect nga badde ababaka nga 3 Honorable Winnie Kizza yali tayalinze Robert Kyagulanyi ajja kuba president MP zaake oyo ye mateeka akati ntaya abalala nina ababaka of course bangi ne ninamu bemmenya ninga ntono obontegera bulungi so baganda bange mwenna tuwagira abantu abanatubeererawo nze nawagira ababaka abambeereddewo era we nafuna obuzibu nze saabona wandaba ekitabo nga kijjudde bamemba ba palamenti abategeerekeka ate ab'engulu ate ab'opposition abakyala baali Saalaso Honorable Seganjirina Honorable Atiku abantu ligano okumu ababaka be bantu abafayo okulaba ndingena mu ddwaliro naye bano ababaka bano bampale za butaasa bano lakinamanya Buganda tebalina kye batubuulira balina emirulu mugenda balaba muteeke waaga yamaze okulonkinga ekibiina buno obudde batagala empale ziriwo eziti bagala kwata kadi 3 bagala okwata kadi z'ekibiina bagala okwata eya people power kugamba bali awo bava eri nga bakayanidde ez'ebibiina byabwe ne bakayanira eya independent nira nupu bajagala abo be balina emirugu benjogerako muteekewo amaaso amiru baganda bange mutunuulire nga tugenda mu kusunsula nga balonza akamyufu mugenda kulaba balina emirulu gya palamenti mumbuulire oyo lwaki ayomba lwaki talekerako omulala n'ebigambo ebyo sijja kwogera bingi enkya tujja kubawayo life nga tubalambuza Arua engeri incident gye yalimu bambi Sauda tuyanza nnyo tuyanzege nja kubaagaliza bye munjagaliza era nja kusaba Katonda abankuumire musule bulungi mweraba yabadde komanda Sauda Madada emboozi ebadde empanvu nnyo n'abantu abamu bambi ennaku ebakutte naye bwe bityo bitambula Mr. Update nteekateeka okugenda mu disitulikiti eya Arua noneyo muganda waffe Atiku Shaban ndabe nga nsobola omuleeta afuna obujjanjabi tujja muleeta mpola mpola kigudde waani eno tujja kujja tumuvuga mpola ne tunatambulira essaawa mmeka kuba Sauda age nti maanya ayinza okuba n'amatini naye tugenda kukola enteekateeka tumunone mu motoka yaffe yakigudde waani because tetulina ssente za kanyonyi ate akanyonyi bwe tunaakagendamu ssente ziba nnyingi of which ate ze zandibadde zikola ku medication ye nga mumanyi Mr. Update nze minister wa disaster preparedness mu people power government
nolwekyo ekyo nyina okubeera nga nkikola mwannyinaze vikirubowa webale kubaako nolwekyo ebyo bye tulina okukola okola nga tuyamba abantu baffe abali obubi Mr. Update olaba tubeereramu abantu abalala betutamanyi ne batugamba ono mulwadde Mr. Update nembeerawo ne bagamba ono mulwadde Mr. Update nembeeramu naye ate atiko waffe nolwekyo Kasiyano wadduliye katono omutima gwe yagukola nga mubi nga bwali black kuba ye black ndoza n'omutima gwa black nolwekyo ye tetugenda kumufaako feka tukole ekituufu mu budde obutuufu okuyamba bannaffe abanyigirizibwa nolwekyo ngenda kunonayo muganda waffe Kasiyano wadduli muleete mu kibuga Kampala ajjanjabibwe mumanyi Mr. Update nange ekintu bwe nkikwatamu oluusi Katonda ansaasira Atiku ajja kusuuka nkiddamu Atiku ajja kusuuka nkiddamu Atiku nga page eno weeri eya the updates online page Atiku ajja kusuuka ajja kuwona adde mwatambule bulungi nnyo ate ngenda mukwatamu just myezi 2 gyokka tunagenda okuyingira akaluka Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu nga amaze okunominatinga Atiku y'omu ku bagenda okubeera ku laali za Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu nolwekyo ekyo kyengenda okutandika kwa lwambuza how much is the flight from Arua to Kampala banaye awo sagala tugende waawo awo sagala tugendewo ezo sente zijja kukola ku medication ya Atiku tugenda muno nayo tujja muleeta mpola Abudu Kalimu nawo mbuza akanyonyi kammeka banaye akanyonyi sagala tukagende mu mbega yiridde esente eze zakanyonyi zijja kukola ku medication ya Atiku mbega yiridde tujja muleeta mpola tujja kumuleeta mpola era mmanyi tingenda kumuleeta that's why njagala enkyangenda kwesetinga then mbenga ngendayo ku lunaku olwokusatu so lunaku olwokusatu ngenda kusimbula ngende Arua noneyo muganda ffe Atiku Shaban nja kumuleeta Joseph Mtyabanga Mr. Update tomorrow I am requesting you to find out about the flight we are people power we can't fail to help Atiku Shaban naye tusobola muleeta mu motoka nze manyi nga tuze tuvuga mpola tumutuusa yadde Arua wala n'ekigudde wani eno namunnyo bannaye mbabuulira mazima temutya esente ate ze twandikozesezza okujjanjaba tuzikozese mu kanyonyi mulaba mutya nze nga Mr. Update kyekiteeso kyange tujja muleeta mpola tujja kumutuusa nze manyi Katonda amusobozesezza omwaka mulamba nga ali kundiri n'aba mulamu era ye Katonda ajja omusobozesa tumuleete tumutuuse nze banali nnono oli omuvubuka buyire gwe mwalaba okugulu okwali kulinga omuzinga gw'enjuki nga kuvaamu envunyu kuwunya buli omu yayita kimanyi nti nsobola okumutuusa mu ddwaliro naye Katonda yansobozesa muganda affe bwire ne mutuusa mu ddwaliro ne Atiku ajja kutuuka mbabuulira mazima kyembasaba mube bagumu tusente tujja kusonda za medication ze kyenzikaanya nakyo sente nsaba tusonde za medication Ujax ujja magambye $200 from Arua to Kampala anti kati mwana abaamu omu tebayinza kukkiriza bannange muntu ng'alimu omu $200 ate zijja genda mu ddwaliro bannaye mbabuulira ajja kuwona ajja kusuka nja kumutuusa Mr. Update bwe mulana neeyamya ekintu mumanya nja kitambuza Emmanuel Bravage how much from Arua to Kampala simanyi nja consultingako naye nze manyi tujja kumutuusa mu maaso ga Katonda mu mazima ga Katonda ng'asazeewo tujja kumutuusa olaba Katonda amuwangazizza mwaka mulamba nga talina bujjanjabi tetunamuleeta wano mutwale mu ddwaliro eddungi lye tumanyi nti lirina good medication ajja kusuuka Mr. Update mumanyi nti kati awo Mr. Update mukimanyi nti awo kati nnyina okufiirawo okulaba nga Atiku tumujjanjaba asuuke tujja muleeta mpola temutya tujja kumuleeta mpola ekyo temutya mbeegayiridde Mr. Update sanyingira mu nsonga eba ewedde ekyo ky'Atiku maze okubeera nga nkola ki nga nkiyingiramu
so yembeera eriwo Joseph Mutyaba agambye let me know you going because I will buy for you fuel. Coach Joseph Mutyaba atugulidde emafuta ga mitwalo 3. Coach Joseph Mutyaba nsimbula ntya yagenda kubeera for president to be mu people power government. Coach Joseph Mutyaba ngenda kusimbula lunaku lwa kusatu. Lunaku lwa kusatu enkyangenda kwesetingamu then ku lwokusatu nsimbule waliwo getu ku ambulance tusobola okugifuna tusobola okufubutuka emisinde kale muge ekigudde wani mugiganye kale katukoleza ambulance awe tambulirawo just 1.5 hour eba etuuse 1.5 hour eba etuuse then tufune eddwaliro eddungi muganda ffe Atiku ajjanjabibwe. Coach Joseph Mutyaba agambye nti ye ajja tuwayo amafuta ga mitwalo 3 mu ambulance egenda okunona Atiku. Mungambye miss update tufune ambulance ekyo nzikanya nammwe tufune ambulance esobola okufubutuka emisinde tumuleete mu ddwaliro wane eddungi tujja mujjanja bajja kuwona ola tujjanjabye bangi ne bawona kati paafujje ayinawo enjawulo ne namujja mu ddwaliro walinga eryemulago ng'embeera gy'alimu mbi nnyo ne paafujje ayina enjawulo alya anywa so katulinda ziri ennaku ze baamuwa okumala mu gundi mu ICU then tubenga tumujjayo tugenda kukozesa ambulance tugenda gifuna sawe mu n'ekitundu ambulance ebedduse ng'ekomye wano because yo ate tekwatibwa na jam nolwekyo yembeera eriwo lunaku lwanca waliwo ng'enango wa NRM nzikirizibwa okusonda ezo zinza n'obutabamu mukisa ezo tuziganye yani ono wa NRM ayagala tusonderako Andrew Kirinnya tuziganye sente zo beera nazo wa NRM tetwagala zinza obutabamu na mikisa Amabudu Kalim webali nnyo kubaako tugenda funa ambulance ejja mutuusa nze nyina okukkiriza Seggirinya waliwo agambye miss update Julie Senga agambye I insist on flight please find out kale n'ennyonyi kangezeeko enkya tunoonye tulabe n'ennyonyi kangezeeko enkya tugezeeko tulabe ambulance ng'edduka bulungi nnyo waliwo 1.5 hour okutuuka enene ennyonyi katugezeeko nja kubuuza ndabe naye nga ambulance eri beta saagala tuyingire nnyo mu kintu kya flight saagala tukiyingiremu nga nze Mr. Update twetaaga medication y'omusajja tumanyi mu ddwaliro ze bagenda tusaba saagala tuyingire nnyo mu kya flight ambulance ejja kutuusa Atiku kubanga ne bwe yali alwadde wano era ambulance yamutwala Arua nze kyenteesa nga Mr. Update mumanyi Mr. Update sera kuleeta idea netakola idea zentera okuleeta zikola Mahadi Nyanza ngambye naye Mr. Update why nkitadde Mahadi Nyanza atabuse age Mr. Update ambulance giveeko tufuna akanyonyi musalawo ki bannange kansome message neme kubeera nakyemalira Emma Bravo gambe where is our ambulance of people power ambulance yange mune bagikwata Mukoya Shakiro gambe ambulance Mr. Chairman musalewo tukozese eki ambulance oba tunonyeka flight kye musalawo Diana angambe even kigudde wani esobola akigudde wani twagijjemu ddeyo mwagiganye kigudde wani jamwe agikwata twetaaga emotoka etakwatibwa jam kigudde wani bangeje tubatwale balabise nanti ye kwatibwa jam ye problem ekizibu ekwatibwa jam kigende wani egendeyo musalewo kye tuba tukozesa Isma case muganda wange muna people power agambye ambulance may work niuno enule Katerega agambye ka tukozese ka domestic flight Sulaimani Mulumba ogambye ambulance omusigi we Kabale ogambye people power teri kirema n'ennyonyi esoboka nze bananyagala ezo zigenda ate kugundi bananyagala zigende ku medication Mina Amida ogambye ambulance Diana Nasimbwa ogambye flight is expensive nange kyemmanyi Vikirubo ogambye ambulance Naluoga Prose ogambye ambulance Nuru Kaya agambye price might be the same for flight and ambulance. Okay, I will try tomorrow to see whether the price is the same. Whenever the price is the same, nga tukozesa flight. Yeah, I will try. Baga try and fail, but never fail try. Ngenda kubuuza ko tulabe. Nkya
Naroga Pulos ogambye ambulance will work. Farida ogambye ambulance will work. Shadi ogambye kigudde wani egendeyo tubalabise. Kigudde wani jamu agikwata. Na bakibi Shakiro ogambye ambulance. Ruth Natumbwe ogambye ambulance. Emmanuel Bravo ogambye ambulance because we need guys for Smakenzo ogambye if there is money we can use a aircraft. Nkufunya bulungi nnyo Busulwa ogambye ambulance with the Bobby posters. Era president gundize njagaya nazo posters ze mubiru ogambye ekigudde wani ekola ne advert naye jamwa jaggikwata mpozi tuna ambulance tugende nayo n'ekigudde wani again tugende nayo. Julie Sengo ogambye don't worry about the price, we are trying to save life. Thank you so much. I don't mind about the price kuma tutasabulamu. Angel Immaculate ogambye his treatment is gonna be expensive, let's use an ambulance. I agree with you 100%. I agree with you 100%. Eroni Moliko ogambye Arua is not far from Kampala, we can organize a flight. Wilson Kamogo please let's use MP Rubaga South ambulance esobola okukola eya muganda waffe Alozias Biamukama Amos ogambye ambulance Ismakeez ogambye we shall overcome. Thank you so much. Tunu Noah ogambye is Uganda airport open for a flight? Nedda abatagwa gundi abatagwa ku airport. Abatagwa ku airport. Muganda ffe coach Mutyaba ogambye I have sent 400,000 things Mr. Update for transport and posters. Coach Mutyaba Joseph tuwadde emitwalo sinabaziza agambye asindise emitwalo 4 eza posters n'amafuta ag'okunonayo muganda waffe Atiku. Tezinaba kutuuka kochi ne bwe zinaba zituuse abantu nja kuba mbategeeza. Coach Mutyaba Joseph agambye agenda contributinga emitwalo 10 emitwalo 30 emitwalo 40 ne asatu ga transport 10 dia posters. Tezinaba kutuuka kochi ne bwe zinaba zituuse nja kuba nkutegeeza kochi. Alwage tukozesa bombardia tesobola kuva Kampala kutuuka Arua nga tenda kyamuka. Bombardia yo gyesonyiwe. Okozesa bombardia ati tukozesa kigudde wani. Kigudde wani esinga bombardia emirundi 15. Era abaleta idea ya bombardia eteyinza kutuuka. Ekyamuka mugenda mufukirira ekyamuka yetugiganye. Yo tugiganye. Moses Okuni ogambye ambulance is good because you will have medical team. That's true. What you know about a medical team. That's why I agree with you, my brother Moses Okuni. Moses Okuni, thank you so much for your message. So yembera egena mu maaso coach angambye Donny Washington majja ongambye with the people power we can make it. That's true. Julie Sengo ogambye an ambulance is the solution for Uganda. Uganda ambulance is solution. That's true. Wamala ongambye Sauda said is not in good condition. Katulabe bonakerere Ismakeez ongambe we shall do the best. That's true. Thank you so much, my brother Ismakeez, and thank you for using my picture as your profile pic. Thank you so much, my brother Ismakeez. Coach Mutyaba Joseph sente zituuse asinise emitwalo 40 zituuse amafuta ga mitwalo 3 n'agamba ne posters za mitwalo 10 zituuse. Ate mumanyi Mr. Update bwe nkwata mu kintu kiterera bulungi nnyo ky'omugisa shanyo read messages on WhatsApp. Mr. Update, I want to talk to you. No problem. No problem. Lucy Natu mungene tukozese kigudde wani kubanga yo etuyambako okubalabisa. Kigudde wani jamu agikwata. That's why yo twagijjemu. Immaculate ongambi please, medication is gonna be expensive. Let's use an ambulance. Immaculate wate wagambye
nti engeri medication jegendo okubeera ey'ebbeeyi katukozesa ambulance. Sulaimani Mulumba ongambye I think that ambulance is the best. Okay, ndowooza abantu bonna basimye ambulance gye tuba tukozesa. Simakezo ngambye we shall be there up to parliament. Thank you so much. Ahmed Mujuzi ongambye Segirinya gowe katukwagala nnyo. Ongambye gowe katukwagala nnyo. Mina ongambye wululu bannange webale nnyo comrade. Comrade coach Mutyaba eza mafuta yazisindise dda. Poisoning dino ngambye ambulance is more expensive as the patient is transported on medication. Okay. Omusiji wa Kabalo ngambye Kabazuka can give you an ambulance for free. Mr. Update. Chaliwa Bobby nyo. Okay. Roni Moriko ngambye can you check the flight from Arua to Kampala now online so that we can mobilize. Wabewo atuchekingira kalabe. Wabewo atuchekingira ko alabe flight from Kampala to Arua. Nejukira baba tu charginga to and fro. Kitegeza kibere expensive. Mbabulira mazima tetwandiyingide mu kintu kya nnyonyi. Ambulance for ambulance tuyiteke amafuta egendero neyo muganda waffe tumulete mumanya ate ekyo ngena era kati ekyo kati kiri ku order paper yange actually ngena soka mpumuze mu village to village mobilization soke tutaso obulamu Isma Kezo ngambye first make research for two transportation system. Yeah, thank you so much. That's a good message. Tamia ngambye Mr. Update, we love you. Thank you so much. Lemagisa, my sister ngambye ambulance is better, I think. Ye bwati walowozeza. Donny Washington ngambye Segirinya, I can't wait to see you as a name P. Thank you so much. Sulaimani Mulumbonge, Mr. Update, can I use your pic on my profile pic? Ekyo nkyagala nnyo. Thank you so much. Mune ekyo ne bwota saba lukusa obo nonyereza akalulu buli muntu akozesa profile pic yange nga as profile pic obo nkoledde nnyo. As then Masimo ngambye so article on Sauda's live today na yenge mbeera mbi atwairwe ongambye any news about the airport budde bone gulwawo Uganda empya sanyuso kulaba ngwe Mr. Update. I keep online with this. I will also mobilize my followers and I raise money. Ambulance will work. Thank you so much Uganda empya banaye njagala nnyo mu following Uganda empya gambye Mr. Update. I will keep online with this and I will also mobilize my followers to raise money for an ambulance. Thank you so much my brother Uganda empya ono simumanyi ne Uganda empya aina waka nchidamu Uganda empya aina waka era nsaba nnyo Uganda empya bambi mugoberere ku YouTube channel ye ne ku Facebook baguddewo ne Facebook account ya ba Uganda empya mbasaba nnyo mu ba following. Uganda empya aina waka Uganda empya analyzing ensonga atula ne analyzing ensonga. Uganda empya, thank you so much. Nuru Kaya ngambye nti $398 bwe tuba tukozesezza akanyonyi twandiflo nti $398 ebo gambye. Uganda empya Isma Keiza konedemu agambye you are very intelligent. Yeah, true. But naye to see medit credit where it is necessary. Uganda empya, thank you so much for standing with the oppressed Ugandans. Thank you so much. Thank you so much, my brother Uganda empya. Yusuf Ahmed Onge Mr. Update. You are already a name of Pika Wempe. No, thank you so much for supporting me. Murumba Sulaiman Ongami, thank you, Mr. Update. Let me use your pic as my profile pic. Thank you so much. Jose K Ongambie and just for the Uganda empya on FB. Bambi mu following Uganda empya aina waka. Wilson Kamogonge banange, we can save this money for medication. Yeah. Let us use an ambulance. Ate Uganda empya kayogedde n'agamba tukozese ambulance ndowooza kyakabi nnyo. Jebbi Muwonge Uganda empya mwagala nnyo. Uganda empya ate Jebbi Muwonge. Uganda empya madde manyi wanjawulo ne Jebbi Muwonge. Why simanyi? Simanyi naye nga Uganda empya ayina waaka. Mr. Update. Tuyina waka wano ku page yaffe ne waliwo munno lwakusukkako. Kyovalaba
buli waka Uganda empya gwakola musaayo dwaki aina bwa analyzing ensonga n'onyumirwa bambi thank you so much Uganda empya tusiime emirimu gyo webali nnyo webali ddala sikumanyi Mr. Update nenandyagadde okulabako Uganda empya nkwegomba ayina eddoboozi Uganda empya bannaye eddoboozi ngeri ya Uganda empya bannaye Mr. Update ndyegomba dungi ayina eddoboozi owuliriza ayina bw'atandika ensonga n'azitematema Uganda empya oyina waaka buli omu Katonda ayina ekintu kye yamuwa thank you so much Uganda empya Uganda empya oyo be bamu ku bantu be tugenda okulabako nga twambadde engule ng'eyambaddwa aveeyo agambe nze Uganda empya tyeki tinze Uganda empya bambi mu following ku Facebook manya ebintu bino bye tubeera mu bino ebya social media bannaffe tubawagire nnyo busobola okukyenkya nga bankutte segirinya banzigalidde Uganda empya nanwanirira ne banta that's why nze siringa bali abagamba nti mu kino nnyina kubeera mu nze katulina bannaffe abalowooza nti bino ebya social media muntu yalina kubaawo yekka nga yaweereza bwe tufuna abantu ab'enjawulo kuba ffenna tuteba mu ggoolo emu Uganda empya bw'asitula ekyoto ne kisitula ani omulala awo olujjulo ne lusitula ffenna nga tuteba mu ggoolo emu mbabuulira mazima mwali Museveni tugenda muzingiza tumutwale kyova olaba buli peje evaayo nga mpya Mr. Update njempawalinga nnyo oba okitegedde Mr. Update njempawalinga nnyo buli peje evaayo nga mpya lwaki njempawalinga because ntegeera nti oyo kati asituka tumwongeremu amaanyi yate agenda kutuyamba that's why buli peje empya evaayo Mr. Update njiwa nnyo empowerment reason because twetaaga page ezo zonna zibeere active zezigenda tutuyambako okukuuma akalulu kaffe Uganda empya nga akuuma akalulu segirinya nga bwenkuuma akalulu aninga bwakuuma akalulu nolwekyo mbeebaza nnyo mwebale nnyo Sulaiman Mulumboge Mr. Update Miss Sulaiman fans page wakabi nnyo Sulaiman fans page bangambye naye wakabi nnyo mbadde sigimanyi eyo mwebale nnyo mwebale ddala omusijja ongambye ani ono Shadia ongambe Mr. Update nyamba oyisewa kalango eri bana Uganda abazukufu bafeeyo nnyo okulabanga okay thank you so much message tugifunye ani ono Vala Sadet ongambe honorable Uganda empya using too much English Uganda empya kwesa nnyo zi vocabularies na Uganda empya ali informed Uganda empya ali informed Uganda empya bagambye ti oluzungu okwesa lukambwe nnyo kakati ekigambo ekikuzibu walidde nga Uganda empya akyogedde Mr. Update wendi mujukira bulungi nnyo president yagamba Mr. Update ye presidential advisor ku luzungu nze presidential advisor ku luzungu kati saagala mu complaining ennyo manyi kyekizibu kyammwe bantu mmwe kati mutandise complaining Uganda empya akozesa nnyo oluzungu olukambwe bw'owulira vocabulary gy'akozesezza ng'ekulemye jangu mu inbox Mr. Update Uganda empya akozesezza ekigambo kino kitegeeza kiwendi wendi okubeera ng'ekigambo ekyo because president yakona mu stamp ne president no naye tasaaga yagamba alumanyi ne president no naye Uganda tugenda kuginyumirwa bannange so president yampaawo nengenda ku presidential platform Mr. Update nendyoka nno president yeewunya nnyo president naga nti byonna byenjogedde Mr. Update engeri gyali presidential advisor ku luzungu kabivuunule nga Mr. Update mwenda munteekako amaaso awo nga president sabo nga nange nfuna chance egenda ku presidential platform gomanya okwogera nga president ayimiridde wali nze Honorable Kyagulanyi sirina kyenkubanja teyina kyenkubanja nkubanja kyo Honorable Kyagulanyi mune Mr. Update nga president yadda wali emabbali nga nange sebo nkwata akasubbaawa president kwayogeredde nga ntandika kutemaatema nsonga awo kati bwe namala okwogera ate abantu ba Facebook era mwe nyombesa segirinya nawe leka oluzungu okwosaza lukambwe nnyo vocabulary zisusse ne mutandika ato complaininga mmwe bennyini
ate mwe ababeera bansota sotanga munzalawa mwatandika complaininga Segirinya nedda tugondezeemu mwatandika complaininga president wansasa nnyo olunaku olwo president ate kasa president yakoonamu oyo president kasita akoonamu teba mulala addamu ate kubuuza kati ekyo chapter president yagiggalawo naye kati mutandisa complaininga Uganda empya oluzungu akosa lw'amaanyi nnyo nga mujja presidential advisor ku luzungu wendi presidential advisor ku vocabularies wendi so wama Uganda empya genda maaso n'okukozesa ebyo ebigambo ebigumu nange Mr. Update nfuna omulimu bajje no mu inbox Mr. Update Uganda empya akozeseza ekigambo egocentricism kati mubuze mwenna egocentricism wabe wakivuunula awambuulira amakulu egocentricism kati mubuze mwenna mugenda kuyomba mugende Mr. Update atutandise kati fikati abooluganda kati olaba abantu batandise okuvaako bwenzira mu luzungu ogera okulanga abantu batandika okwebaka egocentricism njagala mbuulira meaning yawo Mr. Update kati tabuse ngenda kuvayo ne mu Luganda kati nzire mu luzungu I want the meaning of egocentricism kyenjagala ekyo mukimbulire mu abali wano ku the updates online page mukimbulire egocentricism because Uganda empya tera nnyo kikosa kitegeeza ki mwenna mubuuze kati mutandise okugamba Mr. Update n'oluzungu Teddy Nakafero okiwandiise njagala meaning ntabuse Mr. Update kati budde bwa vocabularies atasoma webake kati abooluganda mwebake timu Luganda mwebake timu Luganda mbegayiridde mwebake katugenze mu luzungu Mr. Update kanetegeke bulungi nnyo timu Luganda mwebake bannange Polisiasi John wasoma Polisiasi John meaning agireese agambye okweyagaliza Uganda empya akozesa nnyo ekigambo egocentricism nti mwami Museveni yeyagaliza nnyo nkwagadde nnyo mukigogolinza awo n'olukaya naye agambye kweyagaliza atwayira agaye Mr. Update on the say Oluganda mbadde mbagobye ngeze mu luzungu ne Isima case naye ayogedde ekituufu dictatorship that's true mukituusa awo Isima case akituuse nene kiri era bali kye boogedde okweyagaliza nakyo kituufu byonna bituufu ndoza mundabye Mr. Update kati mwenna muyomba Mr. Update atandise vocabularies ze Abdul Kalimu agambye nti obwenkanya si bwenkanya dictatorship waliwo ng'ekitegeeza mbuleera kati wano Catherine kusaasira tasobola kuyimirirawo wano kati tutandise luzungu kati ntandise okugoba fuudu kati wano tasobola kujjawo fuudu wano kati tasobola kujjawo kati fuudu twamulese dda kati bino tabimanya agamba kati abakadduka ku live abadde balabira mu fake account fuudu adduse Mr. 5 Cows ezempumumpu naye adduse mumbulire kati abadduse omwami ono atakyusa saati abeera mu kasaati akamu ak'obutolobojja abadde ne mu fake account adduse kati ndi mu bbago bandoza mula abeesala kati fuudu adduse mwami ono abeera mu kasaati katavaamu kati naye adduse ow'ente 5 naye adduse kuba kati Mr. Update ngeze mu vocabularies babadde balabira mu fake account bavuddeko bage kati Segirinya atagenze mu luzungu Isima Keiza agambye alumanyi Nabu Safi agambye kitegeeza enough is enough Allah Mr. Update munjagazala internet banage mwebale nnyo mwebali ddala Mr. Update wamwe banage mbagala nnyo Mr. Update mumbeerere nkwate minvuuli banage nja kubaweereza bulungi Mr. Update nga nkute tiketi ya minvuuli because minvuuli yesimbo egenda okubeera ng'ennunula eggwanga Uganda nolwekyo munsabire Mr. Update nkwate minvuuli ngenda kubaweereza bulungi nnyo simba eyo Mr. Update esaana nze ya minvuuli Kawempe North
bannaffe bangi bonna we bali tuli bangi ne Mr Update mbasingako mumbeereremu ate bambi nembeebaza abantu mwenna abashayalinga ebifaananyi byange ne mubikozesanga profile pic bambi mwebale nnyo mwebalire ddala ate ne neebaza Ugandans in diaspora abatubeerera munendeta kuna abalwadde ne mubayamba mwebale nnyo mwebalire ddala naye tukanyiza ti tugenda kukozesa ambulance okunonayo muganda ffe Shabani Atiku esente zetwandikozeseza mu flight katuzikozese mu kubeera nga ki azijjanjaba tuzikozesa mu kujjanjaba tuzikozesa mu kujjanjaba nolwekyo yembeera egenda mu maaso wano ku the Updates online page mumpagire nkwate minvuuli timu minvuuli kansoke nsome yawo message ezigamba Segirinya minvuuli yo ngenda somayo message 10 ezigamba nti Segirinya minvuuli yo Sharon Road onge Mr Update for member of parliament Kawempe North 2021 come rain or sunshine message njagadde nnyo Sharon Road agambye Mr Update for member of parliament Kawempe North 2021 come rain or sunshine mbuketonye kagwake agambye ketonye kagwake Sulaimani Mulumba ongambye Mr Update golina okubeera ne minvuuli banaye mujinjagalize mwebale kunjagaliza banaye mbalabe eyo abantu batekako ebifaananyi mwena ne mu commenting ne muga Segirinya mumbeereremu banaye sijja baswaza mbabuulira mazima kino nkiddamu abali ku the Updates online page mungezese bugezesa mumpe ekisanja ekyobwa member wa parliament wa Kawempe North bannange ngenda kubakolera mbabuulira ngenda kubaweereza kubanga Segirinya ekyokukola nkimanyi njagala nchalenjinge ababaka ba parliament abatakoledde bantu baabwe mbagambe nti ombaka wa parliament bino byakola that's why nwana nnyo nyingire parliament y'eggwanga Uganda ku ticket ya minvuuli gwe ku mwaka faananyi nga Shamimu Malenda ali mu parliament nga Segirinya Muhammad ndi mu parliament nga Bigirwa Moses ali mu parliament honorable Zake nga ali mu parliament nga honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ye president w'eggwanga Uganda kiki ky'osuubira tolabanga ye Uganda empya gye twogerako yeeyo Uganda empya gye twogerako yeeyo nti twetaaga new ideas new faces Segirinya ngwamu new ideas new faces ze twagala mu parliament y'eggwanga Uganda tukole because tugenda kujja nga abantu batunyoma buli muntu lwanyome bwennya atakola nnyo ze bwe nali nfuuka road council abantu banyoma naye mbabuulira mazima mundaberero mbadde mu constituency ya Kawempe North temulabyenga abantu balamikeeka abantu baze emikeeka abantu bandeetere ennaanasi abantu bandeetere emiyembe tebasobola kubimpa nga siri mukozi mbabuulira mazima tebasobola kubimpa nga siri mukozi abantu bampa ebintu ebyo okuba Segirinya ndi mukozi nze singa mbadde sikola bulungi lero mbaddeko ew'obulenzi naye bwenvuddeyo ne Semuto bwenvuddeyo nenzija mu constituency mwe mmalidde ne mulengedde abantu bonna nga bansabira essaala omukyalo omukadde musanze nankwata ku mutwe nanga nti Segirinya omwana wange yali agenda kufiira mu nsi za Buwarabu guwa mukomyawo Segirinya omwana yali afudde n'omuzza kiki ennyinza okusasula ne mugajjajja nsabira mpangula akalulu kanako bwemu pi ndaga abantu ekintu kye balina okukola nga bali mbukulembeze mbabuulira mazima Segirinya nja kukola bino mbyeyama mu ntunuulire nnyo nabagamba ti Segirinya bwe nfuuka ombaka wa parliament ebitundu 8 ku buli 10 ku musaala gwange njagala bigende mu abo ba suffering Ugandans ba orphans abatalina buyambi ba single mothers abaana bafa abagala okusoma omusaala gwange we gugenda okugenda kubanga Segirinya mpulira nga nyina kyenjagala nkole naye sirina ate nga nkoyo okujja n'okukola live buli budde ntubaga muyamba ono muyamba oli naye mpulira nga mutima gwange nyina kyenjagala nkole nkolere eggwanga lino Uganda abantu bagende nti Segirinya ekyo yakikoze nze mbabuulira mazima omuntu bw'abanga mulwadde ne mujjanjabisa naawona ne bwe sirya mmere ekyange kiba kiwedde mpulira nga I feel proud ng'omuntu mujjanjabye naawona mpulira bulungi nnyo Katonda ekyo simanyi lwaki yakinteekamu omuntu nga talina kyakulya ne muwa n'afuna ekyokulya bannange mpulira bulungi nenga nti kalono bambi ayitayina ne muwa alidde kati avudde mu njala ateredde bannange nsanyuka omuntu nga nde bamugobye mu nnyumba
ne muyambako nabanga adda munju bannange mpulira bulungi nnyo nze muneeri essanyu lyange eryo era waliwo abantu babuuza what is your hobby nti gwe mu biseera bye eby'eddembe osinga kwagala kyaba ne bagala reading novels, swimming, dancing. Nenzoli bwambuuza my hobby eyange charity ye hobby yange Mr. Update okola charity ekyo nze mfiringa proud kinsingira okuuga kinsingira okugenda mu disco eyo nze kyekyange kyenjagala kyensinga nze okwagala Mr. Update okola charity ekyo mpuliranga Katonda nansobozesa era nze oli bwambuuza abantu bababuuza what is your hobby naga swimming, dancing, nze ekyange kyekyo okola charity kyensinga okwetaaga Mr. Update mu bulamu bwange ekyo bwe nkikola mpuliranga ndi happy nnyo nti nyina obulamu bw'omuntu bwe nkyusiza waliwo omuntu abadde agenda okufa ne mutaasa Mr. Update awo kati njagala nnyo okukola zi charity nga ntoola ku musaala gwange ogwa memba wa parliament nga sijja wano kubasumbuwa kuba abambi nammwe mutodde mukooye bannange nga muyambye lasita tone ne tumuyamba omwana ono ow'okugulu ne tumuyamba kanavubya ttenda akaali kazimbye ekintu ne mukasondera bambi nnyina wentuuka ng'omuntu angamba Segirinya nyamba embeera mbi sina na kyakulya n'abaana enjala ebatta onteereko ku live naye nange nga nswala ninga nti nejjo nabadde ku live ne leero mbeera ku live abantu page tebagitwale nga yaba masiikini ntuuka mu embeera eyo nenga page abantu bagenda gifule yaba masiikini nti page ya Segirinya yebeera mu kusaba buyambi buli budde kati njagala awunveewo mbengo omuntu nza abadde asaba obuyambi nga mbusabira abantu nga mbuwaayo buwi namwaka kwa saving ate kakole ekirala nenyina abantu bangi kati ku listi kuno bwe mbabikulira abantu Segirinya nyamba oteeke ku live yo nyamba oteeke ku live nage nti bane abantu bajja kirabanga kijja fuuka gamba kijja kufa kintu batandiko kirabanga ekitalina makulu ndeeto oyo gwe tulabanga ate embeera etabuse obo kiraba naye nange kimmenya oluusi nzijjanga ndeesa omuntu ng'alina ekizibu naye nga nzijja sijja kuba nammwe tubakooya kati ate akatono kooyina nawe kewandiguliddemu abaana emmere ate n'okakontributingire n'olanyigirizibwa ng'olaba akususseeko ne kati njagala nga embeera ate tugiveewaawo nga Mr. Update mumpadde eddobo kubanga omuntu bw'akoobaka bwa parliament aba akuwadde eddobo kisooka oteesa ekyokubiri ofunayo ka facilitation yakayamba ku banaku ekirala oli presenting eddoboozi lyaba batalina ddoboozi you represent the voiceless Ugandans. That's one of the functions of a member of parliament, to represent voiceless Ugandans. Yemuku function is a member of parliament and to make laws which is governing the country. So waliwo ebintu ebimu byenjagala Mr. Update nange mbikole mugenti kale Mr. Update yakolanga live ngagamba onalina obuzibu tumuyambe kati akwata mu kikwate nzogwe gujja gwa kujjanga balaga kino kiwedde kino kimaliriza kino kiwedde kino kimaliriza awo Mr. Update wenjagala ntuuke naye mmanyi with time Katonda nga asazeewo tujja kubeera abaka ba parliament ne mbeera nti mbaka wa parliament waliwo ebinfuula ekisookera ddala kwe kwata simbo y'amaanyi g'abantu because amaanyi g'abantu kati ge gagenda okusalawo naye amaanyi g'abantu gagenda salawo ng'ani alina simbo Segirinya bwe nabangi yina mbabuulira mazima buli kimu kijja kutambula bulungi nolwekyo mwebale nnyo mwebale ddala Isima Keizo ogambye nti you need the best Mr. Minvuli thank you so much era mbabuulira nga ndi ku live eno Mr. Update bwe nkwata Minvuli bwe nti erinnya erya Mr. Update wirigenda okukoma nfuuke Mr. Ambulera oba Mr. Minvuli nkiddamu kasita nkwata Minvuli bwe nti erinnya lya Mr. Update nga tugenda tuliziika nga tugamba RIP Mr. Update then Mr. Minvuli ngate ayingirawo so ekyo kyokka kye nninze ne bambi mumbeere mu Mr. Update tewali kijja kulimanga we muli mwebale nnyo mwebalire ddala ababadde ku the Updates online page Coach Joseph Mutyaba tukwebaza
otuwadde ssente ez'okunonayo muganda waffe Atiku Shaban Arua ajje e Kampala afune medication. Thank you so much Coach Mutyaba Joseph. Munebalizo Coach Mutyaba Joseph asindise emitwalo 40 agami emitwalo 10 gya bipande emitwalo 3 gya mafuta agagenda mu ambulance. So next stop Arua. Next stop Arua. Era mmanyi Katonda ajja kunkozesa tujjanjabe muganda waffe Atiku Shaban abenga solo okusuuka. Ngena mulete Kampala ajja kusuuka. Kasiano Waduli aswaluke. Nolwekyo Coach Mutyaba Joseph fufa president to be during people power government. Thank you so much. Nsaba Allah kusasule musera na mwenna ababaddeko ku the Appress online page. Nsaba musule bulungi Ssaabasajja Kabaka wa Uganda awangaale.